Mu kitundu kino ate katulabe engeri endala ey'okwongera omutindo ku mata era okwongeza ku ssente ze tugafunamu. Mukyala Kasule Zoe ne muwala we Nakitto Lilian bagamba nti amata bw'ogassa mu byokulya kati nga bino oba oyongedde omugaso munene nnyo ku byokulya bino ate nga mu kiseera kye kimu ne ssente zijja okuzifunamu nga zeeyongedde obungi. Nandikubiriza buli mulimi yenna mu bintu yonna byakola afuba okuteekawo value addition mu kintu ekyo. Value addition eyamba okuba nti enyingiza eba yeeyongerako ate value addition still eyamba okuleetawo obuwangaazi mu kintu ekyo. Tugeze amata, amata ago tugajja mu kyalo naye mu kyalo liita eri ku 12 bwe gatuuka ku ddayalo eyabiva gy'oli liita etundibwa 12 naye ate nze bwe ngateeka mu bintu yange bino bwe mba nkosinze ku end product ndaba nga liita mba ngifunidde like eba etuusenga mu 14 kati ekyo nindaba nti amata gaba geeyongeddeko value nnene. Ekyokubiri amata ago ngateekamu lwa nsonga nti galina testi y'enjawulo gye gongera mu byokulya byaffe bino nga bwe mbiraba wano. Kasitoma n'akiryako mu butuufu naye n'awoomerwa. Ate era amata gennyini ago gayamba bakasitomazi baffe okufuna ekirungo ekirungi mu mimiri gyabwe eky'omugaso kuba galimu emigaso egiyamba omubiri okubeera obulungi. Ensonga endala, abaana bano abadda mu masomero batera oba wakyali omukalu temuli mata oba obuugi obutali mata naye tayinza kwetikka mata aga bulijjo amakalu na liita like tugeze ago aga bulijjo n'agatwala ku ssomero gaba gajja kufa mangu kyekisooka ne bwe gaba mu preservatives naye era gaba tegajja kulastinga for long. Naye wano wetuwe nga teeka mu daddies zino ne mu cookies zimala emyezi ebiri nga tezoonoonekanga bw'ali ako afune omugaso ogwo gwe yandi niisinze oguli mmata. Nakitto nno yakuguka mbu yakola bitabo era abirinamu ne diggiri n'abirira n'omulimu yagufuna era mwe yajja n'ensimbi ze yatandisa guno ogw'okufumba ebyokulya oluvannyuma lw'okukizuula nti okwetandikira ogugwe kiyinza omukolera amakulu mangi okusinga okukozesebwa. Nasoma Bachelors of Science in Accounting and Finance Kyambogo University. Bwe nava eyo ne neeyongerayo ne nsoma CPA Certified Public Accountancy of Uganda. Bwe namala neefuna omulimu nga Finance Manager naye omulimu ogwo gwali so stressful ssente ezibaali bazisasula naye nga ozikolerera nnyo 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 ninkolayo nga 4 years so ninsalawo ntandike kino ekyange. Ekirowoozo eky'okufumba ebyokulya agamba nti yakijja ku maama we newankubadde nga ye yafumbanga byabwe byakulya pozzi n'okutwalako ku ssomero tajjukira kumulabako ng'abitunda. Nakitto akubiriza abavubuka obutanyooma mirimu wabula bakozese amagezi nga gano ag'omu mutwe oba oli awo gajja kubajuna. Kasita oba ng'oli determined ate ng'olina skill yonna gy'omanyi mu mutwe gwo oba nga ya mutwe oba ng'osobola okozesa emikono gyo n'ofulumya ekintu kirungi batandikire awo kuba nange we natandikira. Kuba mami wange ya baking nga cakes bino daddy's cookies byonna confectionaries ezo yazikolanga ewaka
ngakola bya febi akulya te yaina business nti abitunda naye kyatuyamba nnyo kuba ate nze napikinga nnyo interest okusinga n'abalala bonna nze ne nkyongera mu maaso ne bwe namala okusoma saakomaawo ne nkitwala mu maaso neneeyongera ne nkola ka short course like for 2 months ne nkugukira ddala mu bakery naye nsevinzeewo obukadde bwange bubiri ne ngenda mu ffo wengula oveni yange awo natandikira ne ngenda nga nkula nga nkula nga nkula ndaba nga nina gye ndaga ntandise n'okuemployinga ku bakozi ate kimpa emirembe okukola ebyange ebirala ne ssente ne nzifuna ate nga situyanye nnyo n'olwekyo nkubiriza abavubuka ng'oli eyo olina ekintu kyonna ky'osobola okukola oba okikolera waka oba olina mukwano gwo alina ekintu ky'amanyi osobola okuteekinga step n'opiikinga interest n'otandikiraawo mpozzi n'abaali mu ofiisi nabo mbakubiriza abamu gye bali naye baakoowa dda ate batya okuvaayo naye nange bwe nnali nnasooka ne nkola mwaka mulamba sigaanye ofiisi naye n'ebitiba byayo okukeera n'oyambala n'ogenda okukola ne weesuuba mu butebe zifaani ziri awo naye ate erudda ogenda okwesanga ennyingizaayo ntono sente ozifunye naye omwezi guweddeko oli mu mabanja bayinza okuba batya natankirawa natankirawa naye akatono k'olinaako kasita oba mumalirivu otandika nange saalina sente nnyingi nnyo mu kusooka nagenda ngula item emu ku emu nkyetaaga ebintu bingi sigaanye naye at least gye ndaga ndabayo ate era kati kente sitinze ku business world sikyegombera ddala kudda mu ofiisi wabula okuba nga nkyongera mu maaso weewaawo nakitowebala okutuzaamu amaanyi ate n'okutuwa obuvumu okutandika ne kye tulina tusinziira okulwanyisa ebbula ly'emirimu akano ggwe ayagala okuyiga okufumba ebintu nga bino nakitto byakola agamba nti bw'omutuukirira asobola okukusomesa kubanga emmeeme egabaagaba yegejja situkiramu tukwasiza wamu olutalo olw'okugoba ebbula ly'emirimu naddala mu bavubuka n'olumbe lw'obwavu tulusindiikirize anti ono alya n'oli alya yemmere egenda jjukira ti omwana omuwala ono agatta mutindo ku mata gajja kufaamu y'abakadde be naawe yonna gy'oli naddala mu abeenyigidde mu bulimi n'obulunzi gattako omutindo omutindo bwe guneeyongera ekyamazima naawe ojja kusanyuka kubanga ne byonaafunamu bijja kubanga weewaawo weewaawo obulimi n'obulunzi lyekkubo gye tutunudde erijja okutubbula mu bwavu. Omulabi wa kyosiga omulungi we bali kubeera naffe mubano ng'olina ky'otategedde ku b'essimu oba weereza akameseji SMS ku ssimu yaffe eya 07 72 49 7305. Jjukira nti naawe bw'oba ng'olina ekintu ky'okola eky'enjawulo eky'okwekulaakulanya era nga wandyagadde tujje tukukyalireko osomese abantu ba Ssaabasajja ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu naawe essimu eyo yennyini ejja kututuukako. Osobola n'okutukyalira ku kibanja kyaffe ekya www.devcomconsults.com nayo ebibuuzo oba okuteesaakwo tujja kubisangayo munnange tukwanukule. Mpozi n'ekisinga obukulu ojja kusangayo n'ebyokuyiga bingi ku by'obulimi n'obulunzi ko n'emirimu emirala egy'okwekulaakulanya egiyinza okuyamba okweggyaawo w'oli. Awangaale nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.